oli ku Ugandan lifestyle amanya nze Ssegawa Murashid nga nkola n'omukulu Edgar Wickliff Sali kantumireko kalenda kosa ne Daffin Nan ngambe nkutumireko naye nkutumideko kale ng'obudde bukeredde mwatute biba byangu tukyali ku mukulu Edirisa Musuuza oba Eddie Kenzo ne mukyala we omupya kati we bapepe ya bonna bonna mu bitundu byeyo ejinja kigambibwa mbujja mujja oba omuwala ono gyabeera omuwala ono amanyikiddwako nga Bera Bera ekisinza okunsanyusa n'okunkyamula nti ayinayo akayimba keyakola n'omukulu oyo Epas kosa ne Rabadaba eno kolabo era mu eyo kolabo bali bamuyita Berinda oba Berinda kati nonno abawulire gongedde okufulumya ku bano abantu era nga gamu galaga nga omukulu Kenzo n'omusajja gwe yasobola okubanga ajjako kano kapeti obaka bonna bonna kyowandibadde omuyita nonno omwana ono bingi nnyo ebimwogeddwako naye bannanga amawulire ganeeno tugenda kwogera ebituufu twogere ebikyamu n'ebitaliiyo kubanga bo nga bba abantu tebannavaayo kweyogerera nti kino ne kino ne kino ne kino naye ekyakakasiddwa nti bano ababiri bali mu kiravulavu omukyalo ono nonno okuba mu Uganda wane nabaddeko mu nsi ez'enjawulo nnyingi kuba abaddeko e Switzerland n'abeerako German kosa ne USA kati ne wano mu Uganda mutaka abantu bangi nnyo bamwogeddeko ebintu eby'enjawulo abamu bagamba abeeri Busoga abala bagamba nti mukyala weeyo Tanzania kati kwegamba n'ebitusobera naye nze ne nfuna solution ku kino ekintu nti buli kulira lifuluma ffe tubadibaweereze bwe bagamba nti weeno nga tubaga bannange bagambye nti weeno bwe bagamba nti weeno nga tubagamba bannange bagambye nti weeno paka bwe banaavaayo ne boogera ebibakwatako ffe tetuliwawo kunoonyereza nnyo ekiriwo kyetwogera ekiriwo tetujobaweereza kale kadaga kavaayo galaga nti omwana ono kitaawe ndi mu Tanzania era bamuyita Said Salim. Said Salim ono mugagga nno awe Tanzania abamu bagamba nti omugagga we ali worth $10 million abamu naye nga omanyi nti kati ffe abamu tugobera nnyo Forbes beebeyogedde kati abamu bwe bagattagatta era bagamba nti omukulu ono Said Salim era nti mugagga weeyo e Tanzania ndera ina business nyingi nnyo era nga ye chairman wa Backlash oba Backlash group eyo erimu companies nyingi nnyo egwa under agrobusiness beverage logistics media media oil trading recycling and packaging binabena nonno mukapu neno mulimu ebintu era ekola bino wamanga mulimu Azam Media mulimu Azam Beverages mulimu Azam Grain Millers kosane Azam FC ngeyo timu ya mpira nonno era gayenge dokubanga gavayo garaganti omchalo no obera yasomerawo ku university ya John Hopkins ya John Hopkins University John Hopkins University nasoma John Hopkins University mu School of Medicine nasoma oba surgeon mbo surgeon banange mukwate bulungi mbo surgeon kale era nekifuna nkyeyongedde okufuluma awo nga kiraga nti oyo muvubuka oyo gwe mulaba atajje mu ssaati oba yayimiridde n'oyo omuwala mbu ye boyfriend oba yali boyfriend w'akantu kano nga kakakomawo bw'atyo omukulu Kenzo n'abanga akamubbako munnange nterekeraako bankwatiraako tebufuuka bumbo sanga yali aterese pako omukulu bw'anaafuna kale abalala bagamba nti kana kano kabeera nnyo eyo ejinja ntera tata wako alisaidize yo Switzerland then mama wako mbu mugwere kati simanyi obono mukulu Said Salim yabeere nnyo eyo nange awo simanyi naye
Kalina baganda bako bana nono baneno abana bonabona ba executive director mwezo company zile kusome de ma wa manga Azam Media, Azam Beverages, Azam Great Millers ni Azam FC katabu munange kitegezo msajja abafunya akantu okuva mu family enzito abamba gamba kaina 26 years abalaba gamba kaina 24 years kati ne tubera omusako nenga ekitufu kya byonna tugenda ba tuchizula kwa muna kutugenda ba tuba updating kubipya ebikwatagana ku mchalo oyo abera msa chineno bacha wangalira omakagabwe agebuziga he wabera na kantu kaneno era mbu abamulaba tava nako kurusegere bwengamba ka mba tegeza akachara singamba tegamba chi chiba chichara ekano kaka ka potable ka pretty banange abatimu kenzo noza kati muri basanyufu nyo nabala muratanze do okasuke ebisongovu ebiso eri eri side endala mujigamba olaba twaleete ekintu wata guano inachotesa wano inachowabula fe abaliwo wasuba wasubira ddala nono kale tulinze kwanjula baba wowe ate tulabe ekigenda okubanga kigenda mu maaso omukuru Kenzo noyo omuntu bintu benye nnyo ebikogerwako banji bayogeraga ne bakakati omukuru kale se omukazi oli kati agenda kutoba kuddamu funo omukazi alingoli kale bwe kiba kya bulungi mwatu bo batunulira kachala kanuka labika bulungi nnyo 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 naye tomanya buli muntu obulungi bwe aina wabulabira mulimu ababulabira ku mpisa mulimu ababulabira ku sente ngole agamba nanga omuntu nga mugagga ne wataba na mpisa zaki habere na bibili habere ne mpisa ate habere ne sente aina bako na chimu deni na abavu ne bayino okubera ne mpisa bigambo byabantu naye Kenzo wechibanga kituufu ebyogerwa kono omukyala nti byonna bituufu ekyamazima oli mu kintu oli mu kintu kuba nono omukyala matu naye yaliko omuyimbi yayimbako era nga rapinga ya rapinga ko naima nga yakafale Switzerland kati asimanyi oba ogenda sigalanga kalya ye ogitambuze egenda maaso oba ogenda soko jipozinge mu olabe afuke mama w'abaana oba housewife fe tubeerawo okubaweereza era nze nsigala nze segawa muleshe kwa nakwegana lifestyle.